Kansubire nti nomwasibye bulungi yonna gye musinziira okubeera nga mumpuliriza mujje baliko gyonna gye mutussako engalo. Kansubire nti buli kimu kitambulira ddala bulungi. Mwabayisibwa mu mbeera etali nnungi mbasasirako wabula nsanyukirako mmwe abatuuse ku buwanguzi. Mwabakuziza amazaalibwa olunaku olwaleero baagaliza amazaalibwa amalungi ag'essanyu so nga ate mwabafiiriddwako abantu bammwe. Ensemyo gy'abagenzi Katonda aj'omuze mirembe agiramuze ekisagumye emitima abakaab'enganda ssaako ate n'ab'emikwano. Manya nze Omumbejja Aisha Nassolo butereevu mmantuuse okubeera nga ate nkutuusako updates gemawulire agagenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Kyemba nkusaba kiri kimu mukwano gwange subscribe nga teekako akadde olimu okubeera nga ate omissinga out yes naye nga mawulire tugatandise n'amawulire ga nnaku nnyo nnyini ddala ag'okubeera nga omukulu Frank Gashumba ffenna gwe tumanyi obulungi munnange afiiriddwako ate jjajjaawe omukyala. Kitalo nnyo kitalo ddala tusaba omwoyo gwe Katonda gw'omuze mirembe agulamuze ekisagumye emitima abakaab'enganda ssaako ate n'ab'emikwano. Wabula nga sinagenda mu maaso mukwano gwange gwe wenna eyandyetaaze okubeera nga ate opangisa ennyumba ey'omulembe ate ku bbeeyi ensaamusaamu. Ennyumba ya lunaku lumu wiiki mwezi mwaka oba n'okusoba mukwano gwange weekwate aba West Apartments. Bano nyongera okujjukiza nti basangibwa wali Seguku Katale okulinaana National Prayer Mountain. Osobola okubafuna ku namba y'essimu 0773022292 butereevu ojja kuba obafuna ate obagamba nti Omumbejja Aisha Nassolo yakusindise butereevu bajja kuba bakusalirako mukwano gwange. N'olwekyo beekwate tojja kubeera nga ate wejjusa. So nga ate tweyongeddeyo mu mawulire amalala kinajjukirwa nti gye buvuddeko I think ndoza nnaku bbiri ng'emabega omukyala Imekanda Isaka ate n'omukyala Flavia Mawaji bano nga baweereza wali program live wire ate ku Spark TV baavaayo ne boolesa obusiiwuufu bw'empisa we baayombera ate wakati mu programu nga munnange ensi yonna ebatunuulidde wabula bo ne bagenda mu maaso n'okubeera nga ate bayombera ensonga naffe essaawa eno ze tutannategeerekeka obanga zaava ku ki wabula nga bo mu kuyomba kwabwe baali balaga nti ensonga evudde ntabwe evudde ku programu nti ono yali ayambako munne biki wabula nga okusinziira ku bantu ab'enjawulo abekkaanya obutambi obwo oba abekkaanya ensonga eyo ebagamba nti obutakkaanya bwali buvudde ndowooza mabega wa kamera wabula ate ne batasobola kubeera nga ate babikako ensonga zino ne bazireetera ddala live ate ku mpewo ng'ensi n'ensi ebatunuulidde. Kati nno ababiri bano baweereddwa kye twandiyise suspension oba baawummuziddwa okumala ebbanga eggere era nga basuubirwa okuddamu okubeera nga ate munnange baweereza baawummuziddwa era waliwo omuntu omulala butereevu agenda mu maaso n'okubeera nga ate aweereza live wire mu kiseera kino ng'atuliddemu abakyala bano eno ababiri wabula nga katusuubire we banaakomerawo ku mpewo munnange ng'ensonga zaabwe ate bazitereezezza otherwise si byangu n'akamu n'akeddagala mukwano gwa ngenda kubanga ate ensembyayo omukulu Aviator ssaako ate ne Mina the Queen bano kinajjukirwa nti olunaku lw'eggulo ekintu bakimeekinze official beesanga ku TikTok ne beeyagala ne beeraga omukwano bangi ne baboogerera wabula bo ne batawuliriza ebyo byagenda mu maaso nakubeera nga ate byogerwa bo ne basalawo batambuze kintu kyabwe olunaku lw'eggulo emikolo gyabadde ate wali eri Fort Portal ekintu munnange ne bakitongoza era kati bwe twogerera mwami na mukyala Aviator ssaako ate ne Mina the Queen wabula ate ba social media in-laws bangi nnyo bavuddeyo ne bayozayoza abakulu bano ababiri yadde ng'era ffenna we tukimanyi nti munnange ku mukolo tekubulwa musiiwuufu abamu bo bavuddeyo ate ne babasabulira ddala bubi nnyo mwabo mulimu Done Asia butereevu waliwo n'omukulu Calvin Kayanja oyo ffenna tumumanyi bulungi yeeyita ate pulezidenti w'abankuba kyeyo avuddeyo naye n'abako ebigambo by'ayogera oba tukuyite kuwabula oba tukuyite simanyi mukwano gwange kino naawe woyinza kivvuunula okuggyako ngenda kuba ate nkulekerako akatambi ke ogende mu maaso n'okubeera nga ate munnange naawe omwewulirirako comment yo giteekeko wansi awo ate mu comment section otubulire ki ky'olowooza ku bintu bino eno Calvin Kayanja byagenze maaso n'okubeera nga ate munnange ayogerako wabula nga twongera okubeera nga ate tuyozayoza abakulu abo okubeera nga ate baatuuse ku ekyo kye baatuuseko batono nnyo abakituukako wabula bo n'okusinziira engeri gye beefunamu ku TikTok nga bangi era still beefunidde ku mikutu egyo gye gimu wabula byo ne bigana wabula bo baba basobodde okubeera nga ate batuuka ku ekyo twongera okubeera nga ate tubayozayoza
olwekyo bambi kye basobodde okubeera nga ate batuukako tusaba Katonda abateeremu obwangu. Ngenda kuba mbasiibula for now toseetuka nkyenkusaba kiri kimu mukwano gwange subscribe nga teekako akadde olimo okubeera nga ate missing out updates. Goodbye for now toseetuka. Yes, I say congratulations Mina the Queen kubanga kirooto kya buli mukazi yenna okumwanjula mu bakadde be. Naye ekibuuzo kiri nti ddi kyamagezi nnyo era kyamakulu nnyo okusooka okukola ne patanawo ne mu generating wealth. Osanga abavubuka abatonga abakazi babakozesezza ensobi kubanga kituufu kirooto kya buli mukazi okumwanjula naye omukazi gwobeera naye mu relationship n'atakugamba byakwezimba ng'akupushinga kumwanjula naye mwegendereze. However babakazi toyinza kukigaana cause it's their dream. Naye abasajja naffe tunoonye nnyo abakazi abatupushinga into development kubanga kirungi nnyo era omukolo gunyuma nnyo ng'omukazi otambuddeko naye mukoze wamu muwangadde. Je mikolo si bino twakeeraba olw'okuba njagala okusanyusa bano na bano nafunye omubeezi otegera tukole mikolo. Osanga abavubuka bakoze emikolo wano ne bateeka ssente mu mikolo empitirivu okugulira abantu emmere ku byalo basanyusa abantu b'oku byalo nga talina wadde 5 ku 100. Okyakuba kyeyo naawe mboteeka sente mukazi. However, tosobola kumanya buli omu n'enkimanyi nti waliyo abavubuka abali eyo. Mbakubiriza nnyo era nkibagamba it's very good okulaba nti osooka otambulako ne patanawo mukole wamu emikolo gijje kwesanyusa. Ekigere n'abakadde baagala nnyo tutambuddeko wamu bugagga tubulina tukoze tusoose ne tukola ebitugasa nga ffe. Then katotandika okusanyusa abalala. Kyamakulu bamanya bawala bangi mujja ku papa gundi bamwanjudde no kyokola kye kituufu musooke mwezimbe ne bbaawo musooke mukole wamu musooke mwetegeere. Si bino ebyebbugumu toyina wadde 5 ku 100 toyina nakyogenda kulya nkya sente ze wandikozeemu business ze wandizimbyemu akayumba ozikutte ogenda kwanjula mukyala. However kirungi naye tusooke tukole wamu twetegeeze ne ba partners. Hiye mujja kunkwata bubi naye that's knowledge. Simanyi muntu apangisa kiki kutwala kwanjula mukazi nga landlord agenda bagoba enkya mwawukane. Sente zo muzikwate mwekulaakulanye. Mukole mu generating wealth bibala bye muyina wakati wammwe bimuna mukoze hiye mutandika okusaasanya. However, era volunteers betoyinza kubinda bako cause I don't support such. Bavubuka bato sente zibanadizizza mu bintu ebyokwekulaakulanya olw'okuba yafunye omukazi omweru jjo mbwadde mu byokola emikolo. However kirungi era mbakongratulatinga naye sikkiririza nnyo mu bavubuka bato sente butazizza mu business ne bazizza mu mikolo kozi mbalabye bangi ababibeeramu ne bamala ne baawukana. But for now yenze President w'abankuba kyeyo I congratulate Mina the Queen cause kirooto kya buli mukazi naye era musajja munange nkugamba it's very good idea okusooka okukola ne patanawo era n'omukazi akusindiikiriza mu mikolo nga takugamba nti tuzimbe y'akayumba tusooke twekulaakulanye naye mulabe edduka. I sign out for now.